Is it true that Brisher Kash and Prince Jack's love ended in tears? Is it true or not? Here are the details and facts. Welcome to Vicky Exclusive and Wonderboy UG Priest. Give this video a like. Ate tweyongere wakati mubadde mugamba Vicky agenda tuvugira mu luzungu. Nkanchusa ebizibu bya wano mbitegera. Nkale nkwanirizako gowena. Alabira ku Vicky Exclusive. Na alabira ku Wonderboy UG. Kankusabe mukwano video eno jimpele like. Ate nkubulile facts oba amazima agali pull Brisher Kash ane Prince Jack love yawe dala chitufu yawe deo oba te yawe deo. Nkale akansoke nkujukize nti Biva Organic nacho and health products bakutusako obujanjabi obo mulembe nga bakozesa ddagala lya butonde libakujanjabisa eritalina bulabe eri omubiri gwo n'obulamu bwo okutwaliza awamu. Jukira nti eddagala ery'obutonde alisobola okubeera ewo w'obeera, alisobola okubeera mu makubo moyita, ate n'emmere yennyini gy'olya ddagala. So bajja kubeera bakulagirira butya bw'osobola okulya emmere n'etakola butwa mu mubiri gwo. So nga mu abasajja Biva Organic yabaleetera akadagala akamanyiddwa nga wake up call, kanono nga kazi bukula emisuwa anokufula omusajja agumidde mu nsonga z'ekisenge. So nga nawo omukyala Dr. Richard Senjobe akugamba nti yakoledde ka gift organic cream kanonga kagenda zigula olususu lubeere nga lulabikanga bwalabikanga mu buto sinakindi ka baby akasusu ka baby akaweweera. So nga ye Hajati Kalodo akugamba nti musomi wa dua agowe na atawanzibwa ebizibu eby'enjawulo ajja kuba akulombereddwa ensonga omwaka guno 2022 atokkiriza kutubira na bizibu nga Hajati Kalodo wali asangibwe wakisa asobola okulombereddwa ensonga namba esambyayo 067 yojola mu kabox aka black okuli Hajati Kalodo omusomi weddua. Nkale nga bwe tutandika kansoke nsabe following ko ku Facebook page yange emanyiddwa nga Vicky Exclusive agendo tu liking kero tu following osobola okufuna updates angles zona dala chitufu Brisher Kash ne Prince Jack omukwano gwawe gwagwereddewo ddala. Nina ebimu byengendo kuno kolerayo ebigendo kakasa ekitufu ky'olowooza nti kye kituufu oba si kye kituufu mu comment section yawo wansi wenjagala osinzire oteese nange oba okkiriziganye nange nti Brisher ekyamazima kiri nti Bone Jaka ebyabwe kambikuwe. Nkale, Brisher Kash yatandika okwagalana ne Jaka oluvannyuma lw'okubeera nga yakakomawo okuva ku kyeyo. That is it was 2019. Kati Brisher bwaba bwe yali yakakomawo anatandika omudala gwa chips awane omumachindye era natandika okubeera nga aguddukanya yekka. Oluvannyuma Prince Jack we yamusisinkana era ne batandika okugwa mukwano gwe kitalo. Jack we yamusisinkanira yali akola ku CLK Planet ilanga na kati olwaliro Jack akyakola ku CLK. Wabula buli lwaggulo Prince Jack yajjanga ku mudaala guno ogwa chips mu bitundu bye bimukozi nti CLK eri Makindye asonga ne Brisher Kash naye yali chips omudaala ogwo agutadde mu Makindye. Kati nga buli lwaggulo Brisher Prince Jack afisaayo bambi akadde nakkirirako ku mudaala anabuuza ku mwana munne Brisher Kash era enkolagana neyongera okubeera nga ayetambulira ddala. Ndikunyumiza olugendo lwabwe then mmale nkubulire na wa awe biggweredde oba wa we byeyongeredde. Kati nga wayisa akabanga mpawo kaga akyategerekeka nti Brisher Kash omudala ogwa chips yali aguvuddeko abalala ku social media ne babitambuza bulala nti agusuddewo. Ekituufu kiri nti about her business or about her job Brisher yali amaze okubeera nga afuna omulimo ogusinga ogwa chips ate n'ebintu by'okubeera nga akatukiyita okwerabisa ndoze ebiseera byakyo byali biwedde kokozi nti yali alina fame nene nnyo mukadde ako era nga Brisher ne Jack bwe batandika okukolaganira ddala ne batandika ne TikTok okuzizanyanga kapo popularity yaabwe yeyongerera ddala kati
Waise waka vanga katono nyo ndoza kati otege de love ya Brisher Kash ne Prince Jack ajevude kale katuole kera chiche chajita vangu de avaso nyi waganye va breakinze up vya endinze in tears kanzile mungu kujukiza katono nyo kuwa video no like evolodi like inga video no chijuwa manyo kuberanga na yo etambula kati Brisher alabu amaliriza nakiriza okugwa mukwano ne Jaka basoka kubyegana mu kamera era omu kuba YouTubers nga wamanyi bamita Alan Cruz yavayo na interviewing nga Brisher Kash mu interviews ezuwera naye nga Brisher yegana omukwano gwe nti tali mu love na Prince Jaka bazanya buzanyi TikTok videos later ne kizulwa nti Prince Jaka ayagala ebya ddala Brisher Kash nti ate ne Brisher afirako nnyo Brisher ne Brisher afirako nnyo Jaka kati bwe bamala okubyegana mu interview officially Prince Jaka ne Brisher ne bafuna dealu emu nga bagala batandika okubako business gye balanga awe bajira okukirealizing nti basaana abakiteeke official mu mawulire abasaana bakiteeke official in public nti bagalanira ddala era Brisher okuvolo ne Jaka buli muntu abadde akimanyi nti kapo ayeya ddala era buli muntu abadde akakasa nti bali mu mukwano gwa ddala webukeredde oyincha yonnaku olwaleero nga tutegedde ekitufu Brisher ne Jaka bakyali wamu oba nedda. Mu comment section yao nawe njagala ongambire ekicho. Bakyali wamu oba tebali wamu kati ulire ekyange. Jaka amwena mukimanyi nti si yasinga okwagala Brisher. Wabula ate Brisher aye yasinga okwagala Jaka. Kati na mu nsonga yokuba nti omuwala yayagala nnyo omulenzi. Brisher Kash ate nga mukimanyi nti alina na nnyo ekyejo. Ebimunyiza akaba mangu ate engeri gyali nti media tannayiga nnyo kugikwatamu nga n'ekimukabiza ekirina okubeera private ajja n'akiteeka mu public era bugenda okukya kumakya nga TikTok n'akagambo kamu akaba TikTokers gather nga mwakuŋŋaanye dda okumanya nti Brisher ali mu maziga era guno si gwe mulundi ogusoose okubeera nga Jaka ayekyanga obanga yekyangira ku mwana muwala Brisher Kash. Abanji mwabuziza nti ani mwenzi kubana ababiri. Bona mbuze ekibuzo ku ani mwenzi. Brisher mwenzi, Jaka mwenzi, nyinza obutakikuddamu. Alwansonga abantu botasula nabo kizibu kya kubategeera. Kozi nti nawo omusajja gw'olina makago, oba omukazi gw'olina makago, ayinza okwendera emyaka egiwera naye nga tokizuula nga nti ayenda. Kati Brisher Kash ne Prince Jaka I think ekyaminzani y'obwenzi ekyo tukijjewo atunoonye reason yoba nsonga ndala aje tusobola okwesibako eyabaleteddwa okubeeranga abaseparatinga mu kaseera kano kyennyinza okugamba anti Brisher Kash ane Prince Jaka sika bwanango wabula in between of them ate wakyaliwo love mu masekati gaabwe omukwano gwaweddewo era n'ekimu ku kirowoozebwa okubeera nti kyekyabawudde kati gw'obedda kyotannaba kulowoozaako oba kumanya waliwo omuwala gwe bayita Ajiswaga akyemmanyi abasinga mu manyi era nga Prince Jaka bw'abeera amu introducinga nga sister we ebiseera ebisinga but the fact is they are not blood sisters and blood brothers si ba luganda ba musayi wabula mukwano gwe gwabaleetera okubeera nti bafuuka ab'oluganda kati awo ndoza mba nnyonnyoddewo bulungi kati Ajiswaga ayingira atya mu mukwano gwa Brisher Kash ne Prince Jaka ne batuuka okubeera nga baawukana kyennyinza okugamba nti Jaka ne Brisher Kash bali bagulawo omukutu ogwa YouTube of course amwena mukimanyi nti YouTube esasula sente ate empitirivu ate era esasula sente entono it depends engeri ajjo creating amu content wo n'engeri content oyo gy'omufunamu akasente kati oba oyagala okumanya ebisingaka omubirinde mu party.